Atemwa tu echiri mukawempe northi chitokota sichisani kire oluvanyumate olwabavubuka okweyongerera ddala mwatu okuwanika ebipande mu bbanga nga bekalakasiza ddala ku ky'omukulu amanyiddwa nga segirinya Muhammadi n'omukulu amanyiddwa nga Alan Sewanyana okubanga mpaka kati mwatu bano bakyali mukomera n'ekiwamba abantu echa drones ezeyongedde naddala munako eziyise emabega ku PROJOURN media mwato tukwebaza gweyo na josinzira okubanga ate kumukutu kuoli ne kugamba nti mwato webali kubanga ate o subscribinga nonyigana kade gabulijo video yafe osoka nojiwa like wabomaze ate mwato netwe yongera yo mwato nga sina kuwa ate maulire gafasaidi za wali mukawempe north n'okwekalakaasa okugenda maso update onako olwaleero jenkulete de yeyo kubanti chadachi ministry of health olunaku olwaleero egenze ne confirminga ekirwadde kinnamuzisa ekirwadde ekimanyiddwa nga ekirwadde kya Ebola abakulu bano bakikonfirminze saidi za wali emubende era nga obunkenke bweyongedde saidi zeyo buli omu ali kutebuke nga nkoko ya mutamivu olw'ensonga nti kiri ekirwadde muganda wange tekimanyi coronavirus na ye okutunulira ku bantu abamu naddala abanna Uganda abenjawulo abanna Uganda abamanyi government ya tibuhabura wekola abamu batandise okikubamo ebituli bagamba nti amazima matofu ekirwadde ekyo batandise okureatingawo embeera ya diversion ekirwadde ekyo bakirese bagambe nti mugwanga kya outbreakings oba kyaguddemu naye nga bateekawo embeera ya diversion baina kye bagala okuyisaawo so mu mbeera eyo ffe tetujja genda necho na yefe tujja kuba tukuwa buli update egenda maso mugwanga area Uganda okuzaayo kubavubuka saidi za wali mukawempe north onako olwalero koti etudde era saidi za wali ekololo okuulira emisango ogwa segirinya n'omukulu Alan Sewanyana atemwa tu bonna abadde bagenzeyo nga buli omu alumye ogwengulu nga besunze okubanga ate ababaka bano babata na ye atemwa tu ekibeunyisiza ate baba gambye omusango guno omusango gwongeddwayo pakanga 10 omwezi gwa Oktoba gwongeddwayo pakanga 10 omwezi gwa Oktoba mwatu segirinya no n'omukulu Alan Sewanyana zonna zebalya sente za tibuhabura zo bazerira yadate omukulu segirinya yagezaako ate ozikoleramu abantu era buli omu nasima yadde kisanja kye kyali tekinnagenda wala naye at least omukulu oyo almost buli kimu yali akikoze yali ya planning na baletera basi batambulizenga kubwerere abantu bo mukawempe north ambulance yali aziba wadde amalwaliro yali agazimbi yali alisiza abantu abaletera trailer oba fuso nambe judde kama toke kuliko kulike enva kulika amanda so omukulu oyo ye bibye yali abikoze naye abavubuka bote batudde basitukidde ne bagamba mwe musaga mujja kuta ababaka baffe era mu mbeera eyo ne bawanika zibbaana ziposta mu bbanga ne batandika okwekalakaasa era nga kyeki kyagenda mu maaso naye ng'era poliisi egezaako okuyola beeyola naye abaana bagamba mwe musaga tujja kwekalakaasa nagamba ku PROJOURN media ffe tukuwa updates mwatu subscribinga gwe omupya onyigena akade tusobola okubanga ate tweyongerayo buli luvannyuma lwa ssaawa tuteekayo story w'ogisubwa ekyo kibeera gy'oli.